nti Babi bamukubye ne bamwambula nojje kuno n'osinika ebinnyo. Tebannayambula maama wo. Owulire ng'oyagala kutta muntu. Ekiro Muhoozi yagenze n'atta ebifaananyi eramu n'obutambi nga balumbye mu maka ga mukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kisinga okwewuunyisa kiri kimu nti mu bintu bino mu kusooka Muhoozi yasooka n'avaayo ne yeewakana n'agamba tebamunoonya. Actually sinna Muhoozi tuwalabye omwogezi w'eggye ly'eggwanga Uganda ng'ategeeza nti bo tebanoonyaako Bobby era nti singa bajja kuba bamwetaaga bajja kuba nga bayise ekibaluwa ekibakuntumye. Naye okusinziira ku posts Muhoozi z'akola akakasizza nti bataamunoonya era ebyo ebya mwogezi w'eggye ly'eggwanga bye yayogedde oyo yayogedde bibye ye nga ye omuntu naye nga Bobby bamukyamuwenja era bajamufeffeta oba n'amufunirako we bati bino si bigambo byange. Amawulire agakagwawo essaawa ez'ekiro Muhoozi atadde obutambi bwa Babi Kyagulanyi miitale we yamulumba we yamutulugunya buli kime kyamutuukako ku mukutu gwe ogwa X osobola ogenda n'okebera essaawa zino. Yes n'agamba nti essaawa zino bakyanoonya Bobi Wine mufu oba mulamu ne bajja kumufuna. Ndowooza mulaba tweets ezo zemulaba era bye byawandiise. Ebya poliisi omwogezi wa poliisi oba omwogezi w'amagye ebyayogera agambe nti bibye bakyanoonya Bobi Wine nga mufu oba mulamu. Kyova olaba baalumba mukyala we. Yensonga lwaki n'essaawa zino amagye gakyayowa Bobi Wine. Yensonga lwaki olaba ababyokwerinda bimiiza traffic jam ekyakwata ku kkubo. Nze neeyongera kubanga nkuleetera reactions z'abantu ku ebyo byonna ebifaananyi bye balabye mukazi wattu ng'ali ku ttaka. Ndowooza we wali we yagambira nti yamala n'awulira nga emmeeme emuzinduukirira era n'atandika okuba nga azza balansi. Ndowooza kyekyo ekifaananyi era n'akugamba nti yagenda bambi okudda engulu nga baamulesaawo ali wabweru kaveranda yeka. Waliwo ololaba ekintu byonna byobadde ogenda okwogera n'obivaako n'ogamba kimu kijja kuggwa n'ogamba kijja kuggwa. Byonna byobadde ogenda okwogera n'obireka bambika maama. Kijja kuggwa. Naye nga byonna bigenda mu maaso no yavuddeyo n'amutegeeza nti taata newo n'afulumya obutambi nga Babi ali bukunya newo n'ofulumya obutambi nga obanga buli butya nti ekyo kyonna byonna byokola tebigenda kubanga bikola ki. Let me make it clear, Muhoozi, even if you release naked pictures of the first lady, Bobi Wine is not gonna come out. Bobi Wine, we are demanding our win. Bobi Wine is not gonna come out. Nga tweyongerayo era tukyali ku nsonga y'emu ey'omukulu Muhoozi. Bano abantu bakola contradicting stories. Kale naddala oyo omukulu kennyini njogera ku mukulu Muhoozi kubanga woze ng'ofollowinga posts ze waliwo ne yatuuka n'agamba nti mbw amusonyiye akomewo amusonyiye era nti weeyogeddeko ne mukulu taata we bakkizaganya nti amusonyiwe nti naye taata we si yakirimu akirimu ye ng'omuntu. Ebintu bingi byaza postinga kakati ate yeekyusizza. Naye nga byonna bigenda mu maaso ono omwami alina obubaka bw'ayisizzaawo eri abanankyukakyuka bonna era mubuulize ne bwegendereza. Kati oyo yenna eyali aterese oba yali alunze embuzi ye oba ente ye oba enkoko ye ng'agambawo kasa ne balangirawe bati Kyagulanyi be papa eyo enkoko eyo embuzi eyo ente yegenda okusooka okulugenda olw'amasanya amangi abantu nga basitookinze omwenge abantu basitookinze ebyokunywa gana amawulire gammwe
temugeza ne mukwata ku byakunywa ebyo temukwata ku mbuzi mbusimanya anti oli bamulangira munange kyaggwa temukwata ku nti temukwata ku nkoko mugira mulindamu waliwo ekijja waliwo ekijja mwe temwebuuza lwaki abantu bano nenedda nga sinaba kugabawa kansooke mbawe vidiyo zino 3 abadde atambula mu biseera bino wona wayagala kuva bamala kampeyini abadde mu maka ge so kiraga nti ali free baba mwetaaga bamanyi omusanga police in this case naye nga ffe nga UPDF tetulina kiki kyamaanyi tumunoonyezaako ku ssaawa zino tewali anoonya Kyagulanyi gamulemye kujja n'abeera ewaka ebyo ebya komedi ebyebiwaanyi byabadde akola buli kaseera siba kiwaanyi Kyagulanyi ye yasazeemu kwekweka naye tewala mwagala ddembe lye oba ayagala kubeera mu lusuju oba mu nsiko oba wa naye gavumenti temulinako musango so kikuyiye ngoba ayagala oba atidde ennyumba ye ekyo kikye naye tewala munoonya. Vidiyo ezo muzirabye bantu banjawulo boogera nga Kyagulanyi wali free wateekeddwa okola okuddayo ewakaawe. Ekibuzo kyange ekisookera ddala nga sinaba nakuba waggulire bano abasajja balowooza Kyagulanyi musiru nnyo okwenkana bo balowooza Kyagulanyi talina amagezi okwenkana bo oba balowooza Kyagulanyi mugwagwa nnyo okwenkana bo bakulu Kyagulanyi taata dadi waffe pulezidenti waffe gy'oli yonna togeza n'oyamba abantu bano n'olabikako sooka omalirize kyonna ky'oliko wonaakomerawo n'olabikako tujja kumanya nti abasajja bano bafudde Abannayuganda abantu abasiru ennyo kugamba bo bamanyi nti oli wabeera minisita ano n'abeera prime minister oli n'abeera gundi balaba nga bategeera nnyo okusinga abantu abalala bonna mugamba Kyagulanyi ali free musimanyi yaganira bwerere okujja okomawo ewakaawe alabirire famire ye naye ate mwebamu abasirikale poliisi ame to the extent nti n'amagye g'omu bbanga gyegali ewa Kyagulanyi bakyaliyo bakolayo ki mwe abagamba Kyagulanyi ali free era aba presidential candidates abalala bonna lwaki bo tebalina gundi abasirikale tebaliyo waabwe naye ate bali wa Kyagulanyi wokka temulowooza nti Kyagulanyi okusalawo ave wakaawe yaye tamanyi kiddako Kyagulanyi is clever, is very smart. Kyagulanyi is more smarter than you people think. Obwongo bwamwe webukoma okutegeera wa Kyagulanyi webutandikira mugezi nnyo okubasuuka. Kyagulanyi yamanya nti abantu bano we bajja ne bansanga ewaka wange 1 engeri gye balangiridde omukulu ng'ate akaloloze akamusinga ekisookera ddala bajja kunkwata mu kumala okunkwata bagenda kuntwala nsayininge okukkiriza okwo nti okenzikiriza omukulu ono ye yawangula banna Uganda essaawa no simanyi Uganda eri mu nkulemberwa ki eri forcefully nti mwagala ono yalina okubeera omukulembeze wammwe to the extent nti okulaga nti rugimu ya Uganda yonna eri roteno ate nfu sirabanko chief justice alayizibwa mu maka ga mukulembeze kumuyitawo kiyifuyifu jangu tuula wali amwambaza ekigundi ne bamulayiza ono omupya eyazze mu kifo ky'obunyidolo chief justice
alaizibwa atya mugundi mu maka g'omuntu. Uganda eno bo oba abagirimu abagikulema bo balabanga oba galinga maka nti buli omu waddembe okwogera kyayagala, buli omu waddembe okola buli kimu kyayagala, to the extent of lying to the community. Mulimba abantu simanyi Kyagulanyi akomewo tali naye nga ewuwe abasirikale tebavaayo banoonyaayo ki mwabagera Kyagulanyi gamulemye okomawo we jamula abagambyeko nti tayagala wuwe oli waddembe okusigala nga yeekwese neyi sisi mugamba temunoonya mumuleke yeeberera ebibye. Lwaki muteekawo zi road blocks ez'enjawulo okukuba abantu emiggo buli muntu gwe mukwataka na esawa zino ekiri emagiri eryekubo lya Bobi Wine. Road blocks wokwata ngwena smartphone bakuforcing opening smartphone eyo kasande basangamu ekifaananyi kya Kyagulanyi. Bro bali abatemu bakuba kusanga mu kifaananyi kya Kyagulanyi just bakutandikirawo. Kind of webuza, which kind of government is this? Which kind of leadership is Uganda undergoing? Abata baleta emirembe ate bajjawo emirembe n'okukulembera nti kati okukulembera kwa by force to omuntu oba bolonzo oli ono yalina okufuga soon. Mpulira mutabanyiwe gwe bagenda okulonda nga vice president. What does that mean? Kati ebyo byonna bye bapulaninga before bwe mujja kulaba ekiddako mujja kulaba ekiddako mujja kiraba saawa yonna kigozi. Saawa yonna Bannayuganda beeyagala, Bannayuganda basanyuka, Bannayuganda basagambiza babuuka ku makubo ku kino ekijja. Jobola beyogerako zene sisimanyiza Bulaaya sisiza Bulaaya tebateeketa kuyingira good because bamanyi ebikolwa byabwe. Sisiza Bulaaya tezina kujja kuyingira politics wa Uganda. Simanyi wali kinalabe nga kyeyogeza simanyi nze ka start trap nagizaako simanyi tugenda bakuba zoje Uganda je USA America je mwogerako mugimanyi oba temugimanyi. Mumanyi dakiika mmeka America gyesobola okukozesa okukwata President Museveni wa mwoyo n'ekitabanyi kye? Do you even know that? Mwasamira basamirizi simanyi biki lwaki mugamba mbu temwagala ensi endala zingire politics wa Uganda? Why? Ngate Uganda yingira mu nsi endala politically okuyamba ku nsi ezo simanyi security wise simanyi biki lwaki temwagala nsi endala zingire politics wa Uganda? Ngamwe mutuma abasirikale e Congo, muntu b'abasirikale simanyi Sudani, simanyi weyo Tanzania, simanyi Kenya kukwata bani. Lwaki mwe temwagala ensi endala zingire politics wa Uganda? What are you hiding? Kala akamwe kaweddemu. Kino Bobi Wine kye yakola temuloza nti yakikola bukozi fanti addusa atidde basajja. Ayina ekintu kiyabala ate kigenda mukolera nnyo 100 ku 100 n'ensi emwe onyegambe na kasajja kagezi. Uganda tebagizanyirako obuzanyizi fa. Muloko wa manunula Uganda kati so efuse ya family. Buli ayogera kugwe musiba. Leadership cheyo HTTs wetu ey'abatitizi buba bukulembeze bw'abatitizi buli ayogera ke ekintu nga bawabula ate ne musiba muba batitizi mukubya akalulu mubadde mu kalulu owangudde bakulangiridde owangudde kalate ekikunoonyesa opponent wo gwe yafuna obululu obutini omunoonyeza ki oba ng'ogamba ddala wawangula opponent we yafuna obululu obutini ate omwagaza ki lwaki omunoonya omwagaza ki
simanyi Nuupu kibiina ky'aba rebels ebyo nno bibatandise okuzimba ensi yonna ekimanyi and we thank Bobi Wine nti omwana ono teyava nga Kyagulanyi teyavaamu Bobi Wine teyava mu Kyagulanyi naye singa mu kalulu ako Bobi Wine yayagala ddi tetwandimazeeko ebyaddala kuba Bobi Wine ye tumumanyi naye Kyagulanyi yasigala ng'ali okay ng'ali solid no matter how much bye bamukola ng'asigala agamba abaana nedda temuyomba nabo temulwana nabo olwo musoosookereza mulabe kye basobola okulawo mutugumbula abantu muwandike ono simanyi naye omwana yabaswaza ati tayina kintu kyonna kyeyakola nti oba balwaneko naani oba akola atya yali alina kyabala kyekiddako bwongo era mujja kirabako nze mbalayirira mujja kirabako ate nga kitambudde Timothy teri na muntu asse munne teri musaayi gutiiriise simanyi biki bikikuta simanyi nga tewali kintu kyonna kugamba bugambi katodde dawali otule ku ntebe yo simple ayagala okujjako katumulabe nga akujjako temulowooza nti ensi zonna mbi ffe tubaawo mpolampola okuba nga tugakuwa ndowooza z'abantu era buli omu opinion ye ate bambi onavuddeyo okwogera ku nsonga z'omukulu Honorable Muwanga Kivumbi ng'essaawa kakati wetwogerera atemeza kitalya onagambye nti bambi omukulu oyo yandibanga bajja kubanga ate baagala omukola bye baakola Honorable Segirinya. Honorable Muwanga Kivumbi bwe tutaasaba ennyo ayinza okumaliriza nga Segirinya njagala obbabulira bannange kubanga information gye tufuna agamba nti baamutwalidde ddiiro ezaasoose n'azigaana gambye ekkiriza ove mu Kyagulanyi ove mu kkomera ebyo tubiwulira munkuubo mbu sinagwe ngenda kulumika nti egundi yabyogera naye mbu ag'omu nkuubo naye bana basajja abagenzeeyo bano ekigendera kyabwe nga sinnakitegeera bannange bulungi oba mwe bintu mubiraba nganze teboogerako ku kyamusango ekintu kye bakulembeza ono muganda waffe tuli ba Luganda tumumanyidde emyaka 3-4 era ffe tumanyi ebyaffe bano balinga abaakwata Muwanga Kivumbi kumuseetinga adde ku saidi yaabwe nze kyendaba era bo balinga abagamba nti Muwanga Kivumbi kasa nakkiriza nadda ku saidi yaabwe n'abeera nabo olwajja kuba talina musango gwonna nze bwendabanga nga bakulembeza nnyo ekyokubeera omuganda waabwe nga bwe batambulidde awamu nga bwe bamanyidde emyaka 4 era nga bino ebirala bitasobola kubaawo ekyoka kye bakulembeza abo bonna abeekungayiza ne bagenda bonna baagudde kire kintu ndabanga kikyekobaane kino muzanyo kyoguli waneeno nga mukulembeza nnyo ekyokumumanyira emyaka emingi ekyomusango nga temukyogerako ate ekyo bano balinga Muwanga Kivumbi obbavaamu kibaluma nnyo ze kyendaba nti isebo so bwatuvaamu gwe kati waddeeyo abantu bakwagala ffe otulese eno olina okudda ku saidi yaffe twalabako omuntu yajjayo Segirinya mu kkomera Segirinya teyamalawo bbanga ddene n'afa era gwe omulundi ogwasooka okulinnya mu kkooti ng'ayambadde egganduula omuntu gwe yajjayo yafa omulala yagudde mu kalulu era tulabozeeyo ku Muwanga Kivumbi nze ntandise okweraliikira ku Muwanga Kivumbi bannange Muwanga Kivumbi ekimusibya kati kubavaamu awo Museveni kaisobanga waliako ku ssente ze takusobola kukuleka kakati Muwanga Kivumbi waba waliako ku ssente zoyo omusajja edda nga NUP tennaba kujja kati ndowooza bye bibonerezo neze ndaba
aha katonda ayambe buyambi naye nga wooyolekedde muganda wange bano abakwesimbe bebeesombola bakagenda bagenze webale kubanga wekumidde ku NCK TV teweerabira kubanga osubscribing ringing that notification bell sharing liking ebisigadde tujja kubanga tukumona bye tova